Ataye munamawulire olunaku olweggulo omukulu Bobiwine gwe yatulaze omukyala Remy Bahati ayongedde akazito ku UPDF njagala famire yange era asonze olunwe omukulu amanyiddwa nga kulayijye omukulu Felix kulayijye n'agamba nti gwe eyakwese famire yange era omanyi gye bali ku PROJOURN media ate mutumba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso Gwanga area Uganda nagamba video soka ngano jua like then mwatu netwe yongera yo Jordan Dubai kata Saudi Arabia mwebali kubanga te kumukutu kwemuli ensonga ziba zitu sengate za maulide olunaku olwegulo waliwo omukyala muna maulide ngono ali best mugwanga area USA omukyala Remy Bahati na ye Omukyala ono drone zasalako ewuwe ne zigenda ziwamba bakazini be baganda be ne zirabika nti zabatute naye ate olunaku olweggulo we yatadde aba UPDF kuninga ne bavaayo ne batandika offrontinga ebifaananyi nga balaga bwe mba mulimu wa famire yo tugambe naye ate mwatunga buli gwe baleeta temuli muntu wa mukyala ono Remy Bahati naye mu mbeera eyo mukyala ono amanyiddwa nga Remy Bahati yeyongedde oku saka zito kumukulu Felix kulayijye bwe yavuddeyo n'agamba mu tweet ye emu nti kulayijye oyo publicly awa impression nti ensonga agigoberera era agezako ogifollowinga naye ng'ate ku sources ze omukyala ono zayina mu CMI kigambibwa okuba nti omukulu kulayijye ye kennyini ye mwene ye yawambye famire ye era yavuddeyo n'agamba nti hi UPDF spokesperson yesterday you said you were giving you were investigating the abduction of my brother, cousin, and their friend. Information I have from CMI is that you are illegally keeping them at an unknown location. When will this impunity and unlawful detention end? Free my family. Omukyala oyo mwatu bwatyo bwe yabadde alangira Felix kulayijye olw'ensonga nti ye akimanyi kulayijye yabadde ne famire ye ate yamanyi gye yagikwese. Ye bintu bya kusomera muntu maso ku maso si bya kwekweka. Era mu mbeera eyo fenna tumanyi nti emabega kaawo era drone zirina be zaawamba era ng'abaana bangi essaawa zino abaakawambibwa. Tulinze tulabe ki ekinava side eyo naye nga bulijjo like nga commenting nga era subscribing.